At matubio ebyo mkulu Fred Enanga bie yongede okabya amaziga olwensonga nti chandachi abadde mugandawe oba close relative yakubidwa amasasi agasoba mwatano ate mutunega mutirawo nsonga zibaza mawulire ku mukutu ogwa PROJOURN media na gamba gwe omupya osoka ngano subscribinga nonyiga nakade ate mutu no likinga ne video ate ntubanga Yungira yo atumatu chadachi polisi walimu Apac District mu Northern Uganda yiga abasajja bamukwata mundu abagambibwa okubanga atumatu batambulide kono businessman mu kifecho atumatu mukumutambulirako ne basobola okubanga bamukuba amasasi ku saa mukaga ogwekiro okumukuba amasasi omukulu amanyiddwa nga Denis Angole eranga bamukuba amasasi agawerako nga tuse ku geti ye for ekimanyiddwa nga Ocok-can Cell dam nga kigambibwa okuba nti bamukuba saawa mukaga ogwekiro mumbeera eyo poliisi yavuddeyo nekakasa nti ba eyewitness bagambye nti bano abatemu olwamalamukuba bali batambulira ku piki era nga bamutambulirako okumala ebbanga ono mukulu managing director w'ekifo ekimanyiddwa nga Deno and Sons Enterprises era bamukuba avuddeyo ewaka amasasi agawerako era nga kigambibwa okuba nti yali afulumye geeti ate mutu asobola okubanga agamba basikali bamugulire ate mutu agenda fulumayo we batandika omupika amasasi amayitirivu mu mbeera eyo teyasobola kusimatuka bino byabaddewo ku lunaku olw'omukaaga mukulu oyo era nga bwina agenzo zuka ngabadde close relative owomukulu Fred Enanga era nga essaawa zino Maziga na biwobe saidize eyo nga tugamba nti mukulu Enanga bino byonna atemotu bisobola okugwawo kasita batandika otambuza bulungi eggwanga mukulu ono we bamala omukuba amasasi ne batwala ensawo eyebyo bye yali ayina tumanyi oba mwalimu ki poliisi tena confirminga abamu baadde bagamba mwalimu millions omusimbi gwalimu omwo naye ffe tetunagukonfirminga bulungi PROJOURN media likinga commentinga era osubscribing wena atawanizibwa amajini emirimu jagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabulanga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi wedduwa nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akujjeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi wedduwa atagenda kubiranga kuyiwa.